Story eno nalina okugikola ziringa nnaku 2 oba 3 emabega ey'omusajja owa boda eyabadde n'omwana. Ekifaananyi kye kyatambudde nnyo, however abamu basoose kulowooza nti oba wa boda ono mubbi kubanga yabadde n'omwana mu jaketi. So story entuufu kono wa boda eri bweti. omuntu ebizibu biyinza okukulumba n'ogamba Mukama Katonda nze nazza gwati, naye Mukama Katonda asigala akumanyi. So story entuufu ku kifaananyi kye mulaba wa boda musajja wattu single father, obulamu abutambuza yekka ng'omusajja n'omwana oyo. Agamba nti omukyala yamuddukako olw'ensonga z'obwavu n'okubeera nti nero akasente kaali kayingira mpola. So mu kubeera ng'omukyala amuddukako ye yasigalawo yekka ng'omusajja, kyayika ye ate ne family ye oba ba relatives tebali mu mbeera nnungi oba talinaayo balala gwayinza gamba mbu omwana kangira mutwalo wa mama wange, omwana kangira mutwalo wa jjajjaawe, omwana kangira mu wa anti we, omwana kangira mulekera ono omuntu nze nga wenkola wemmulabirira. Kyayika nga options zonna talina okujjako okukolanga n'omwana ku boda buli lunaku. Wulira statement eyo. Omusajja ono omulimu gwe gwalina gwa ya pikipiki eyakola gwa boda, nera nga option gy'asigazza kwe kukeera ku makya oba bafunye ekyokulya n'ono omwana n'amuwa ka caayi, era bw'atyo amuteeka mu jaketi wano mu maaso ku boda mu bijaketi byabwe. Ayambala jaketi esooka n'amusibirawo waneeno mu maaso ku lubuto, n'ayambala jaketi endala. Bw'atyo n'atandika okuvuga boda wafuna omusaabaze atuula mabega, omwana amutambuliza mu jaketi waneeno mu maaso ku mpewo ya boda nga w'ogimanyi. Ku mpewo ya boda nga w'ogimanyi. Nze SMX bankubako ku boda emirundi 2 aweekawempe boda accident, nera nina ebinuubule waneeno ku bigere byange. Eyasooka yankubira awo ku lukadde, abamanyi kawempe ku lukadde kwekyo ekivaako okweta simanyawo ku lukadde. Yasooka we yansuula owa boda yali mu nsobi, ye yakoona emmotoka. Nera owookubiri twali nva eri Kampala pite ne kawempe nzira side zeene ematugga. Nera owa boda yagezaako okuwugula, omwana yajja n'asala speed, kati nagezaako muwugula, mu kumuwugula engeri yali avuga speed boda neyenyenya okukakana, nera nga tugudde awo wennyini ku lukadde. Simanyi ku lukadde wambeerera ki. Mukugwa neera nennuubuka empale yonna neyulika nenziruka mu kiriniki, bandeetera buleetezi mpale endala nga ndi mu kiriniki funa first aid. Ne kati sooka olabe risk ey'amaanyi aba boda mwenna bazituulako waneeno. Mukimanyi bulungi nnyo boda ogituulako n'omugambo waaye envuga mpola, waaye tovuga speed. Kati omwana abeera naye okuva ssaawa 2 ez'okumakya bali ku boda bavuga paka wannyukira 12 oba 2 oba 1 asobole okubeera nga sajja ono agezaako okubeera nga anoonya obuyambi, asobole okubeera nga ava mu mbeera eyo gy'alimu, asobole okubeera nga afuna omuntu asobola okubeera nga kwegamba obigattagattamu naawe ne bikusobera. Gwe nawe n'atambulira ku boda oba yali afunyeko accident ya boda osobola olaba risk omwana ono gy'atambuliramu n'ono taatawo wa boda. Kati nga option so far gy'alinawo, tamuleke mu nju ng'amusibiddemu, nedda. Tamulekere neighbor osanga ne banneighbor tebaliwo oba nabo bakeera kwekola. Omanyi obuzigo obwo bonna nga ku makya bubeera bukalu nga kusigalako omuntu omu ate yasuzizza marriage weekend nga ke kaggula ogenda nako kaggadde ku Monday. Yeyo story entuufu ekwasaganya ku kifaananyi ekyo ekyowa boda wabula bambi si mubbi, ayeetaaga buyambi yenna anaaba asobodde.